nzate munange ngenda ko unsa kuba nti wagira fena tusasula omusolo. Be sectors endala zonna zonna bwe ziba zisasula omusolo, tuli wano tugamba ababoda boda bali bulungi babateekerateekera. Abasomesa babateekerateekera. Ffe bwe tuba nga tufuna ssente lwaki tetusasula musolo? Ki kye ntegeeza mu kyo? Industry yaffe okulaakulana. Tulina okuba nga tulina guidance, oba nkiyite guidance. Kambere straight njogere ku musolo. Ekitubulamu kyokka kyokka kutusomesa ngeri ki gye tulina okusasulamu omusolo. Obukulembeze bwafu bubadde ki? Kabadde ki? Abantu abamu bagamba. Anyway, twebuuza ku bantu abakulu mu industry kye bakalowoozaako kuba tebaatugamba banga kiri kagenda kumalawo ne baatugamba kali interim. Kakati ekibuuzo ekyo oba njagala okizze one minister. Owa minisita wa jenda yatugamba mbu ateekateeka okufuna transport aleeta abantu balonde. Kyekyamazima okulonda kwa uma kulina okubeera okutambule. Naye ngaebyo byombuza sibimanyi sawa zino ntunda nsaniya za mukyere. Weekend twade mu kivulu ky'omwana muwala Spice Dan. Abayimbi abamu bavuddeyo nga bakiwagira nnyo kamala. Kyokka abantu abalala nga mwe muli n'abayimbi ate bagezaako mukuba embeera eyo bamukuma nti ki nga bakuba simanyi laivu yamulemye simanyi biki kakati njaku ekyokulabirako gwe wenna wenna atamati simanyi nze ku lwange buli omu ayina ekimuwoomera like one man is meat is another man biki olugero nga butamu kakati tekiwoomera matama abiri thank you so much sho kye bayita live show ngenda kukigeraageranya nti gwe otuyiseewuwo kamya tujja tukukyalire oba ntegeera tulina kugoberera menu yo bwe tuba nga tuzze obuwuwo okulya emmere like we follow your menu bw'obanga osazeewo tuwa kawunga kyetusangayo kyetujja okukola ki kati kyemwalabye mu spice kyeyatutegekedde bw'obanga tewakimatidde kaya na lulwo naye nga kyekyo kyo kyeyategese kyekyo kyetwafuna nze nasimye sendeyo zagenu eziriwa zewasasudde zewasasudde bampise najidde ku invite but to be honest with you spice yaba wadde ye menu jabada tutegekedde kati gwakaya nalindo okole yiyo ogene nekikyo but that is what you had for us bakubanze bwe nali president wa uma nakubirizanga nnyo abantu nti kitandikira ku gwe nekidda ku muganda wo tuli ba Luganda mu industry eno gye tulimu. Gwe wennadde wabwenu n'otandika okugamba mbu Spice yakoze ABC. Nsuubira buli muyimbi akaayane yabadde ku studio ya Spice. Ayina either Simya Spice oba Roger. Bw'oba ng'oyagala kutereza Spice, genda mu inbox ye. Bw'oba ng'oyagala kutereza Spice, noonya manager wa Spice. Mukube kibooko. Nakudda mu public nedda. Kino temulooza nti kuba Dana, kikuba ffe ffenna ng'abayimbi.